سلام ٹی وی amulungi atula makwaniza nyo ku lutimbelo lwe mirembe Salamu TV program chigudde wani oliotya bigenda bitya tuludde okulabagana ndoza ebanga ki twali nawo kawe miezi ne tubawo ne nnaku bwe bitobiri tuludde okulabagana nenga akaongeza kolona kolwa lero tukomye we tulinyera nkobaza nti obale nnyo nze nanyini nga tedula Professor Majegere aliboxa mweni chigudde wani akaongeza kolona kolwa lero nsaze ongweko ku dipo chibuli wano wendi era bwola bandoza tojiraba etana abantu bakoze Jennifer Musisi ekintu ndoza akitegeera kuba ndabira dalanga dala wanse linga bolira afike alikulaze wansi onola bakulike ebitala nache tubanja bwento ngenda kutandika okulaba nga njogera n'abantu baffe embeera bweti bwetyo nga bwe nkugambye nagenti ndi mu kibuli dipo ndoza embeera n'ogiraba bweri bwetambula lugudde abantu batambula wadde obiseera bino biba byakajyamu naye jyamu era tagaana bantu kukola tagaana bantu batambula tagaana bava ku mirimu kuvaayo ate era tagaana balina amaduuka gaabwe kugagula naye kibuli dipo ninayo mikwano gyange mutufu wano wendi supermarket yeno na gambo jifunire erinya naye sikutegeera mbutufu olayo tugenda kuyomba supermarket yeno bajiitani soko supermarket bajiitani Kayemba and family omulungi alaba chikudde wani akaongeza kona ko lwalero program nzali boxa nanyini figa nanyini ngatedula Professor Majegere ndine kawea Shafiki side yeno mfildi kibuli dipo wendi Kayemba and family eno yo bajikolera daluri uti hajeti Salamu alaikum. Waalaikum salamu. Oli bulungi? Ndi bulungi. Wano wali watia? Wali bulungi. Kayemba and family supermarket egamba etia? Alhamdulillah tambula mpola mpola. Etambula mpola mpola. Ekibuli omuluddemu ajati? Omukulunguddemu emyaka? Myaka nshawa njiwezeza nga ndi mu kibuli muno. Ng'oli mu kibuli. Mwozaalidde abato ne bakula n'obatwala ku ssomero? Bonna ne mbazaalidde. Bona. Yeye. Hajati nsaba otumire kuba kulabe sawe no ate nyingire munde yo ndabo baje bali je bali. Okusokera ddala ntumire omwami wange. Muhammad Kayemba mwebaza okundabirira emyaka gyonna gye tumaze. Akulabirira. Andabirira bulungi. Akikola atya? Singo okumanya. Mu butuufu. Okay. Ne ntumira abakadde bange abamunzaalira entebe yaawo wamala mbusiro. Bamuzaala ntebe awo. Mulangira. Ate gwe bakuzaalawo. Tebanzaala Masaka. Maama wabuuka Lwera. Omukwano ne gukwenjeza paka entebe mbusiro. Yes, sir. Na gutambuza ogwo. Ne maama wange ali Masaka eyo. Yebale kumbeererawo. Amina. Ne ntumira n'abaagalwa bange ab'okukibuli bonna. Bakasitoma bange. Abagula ebintu. Bonna. Ne lw'obaseera bo basigala bagamba alhamdulillah. Ntumira Eriyasa ali awo ku kibuli SS. Andabira omumbejja. Amina. Amundabirira ennyo. Amina. Ne ntumira abampuliriza bonna bonna. Abakulaba. Okay. Nyanze ndine Hajati onono ye Hajati Kayemba and family yafumbirwa mu mbeja weddiraki nederanga bi omukyala wangabi yafumbirwa balangira okay nkangende ko mu bambeja wano na balangira tulabe kubera mu duka mu we yagaliranga wano kati Shafiki agamba singanze nyingi de kale mgati tano sima sibisobola bino nsobola bya TV salamu alaikum Waalaikum salaam wa rahmatullah. Gunsinzo mumbe Juliutia. Ndi bulungi alhamdulillah mpozi mwe. Bigenda bitya. Bulira bulungi. Olo gwe mukulu gwe muto nganda boli akusinga obuwamu. Nze mukulu. Naye nga ye mukulu wange. Ye gwe mukulu naye ye babawo. Ekintu mukikola mutya. Ekintu tukitwalaganya. Mukitwalaganya. Ebintu byo bikwatanga ajati nkule nkulaba wano. Alhamdulillah. Bali batya. Bonna balungi. Amanya go gwani bulira akulabe sawe. Amanya nze na wati sabira. Omumbe je kibuli. Ndio. Osomera wo. Nsomera ku IU ane kibuli. Okola mateeka biki? Ndi mu business era. Ndi wali toyinza butakola business Kayemba and sons and family ogikole ki ogitumbule.
Yes, sir. Okay. Nsabo tumira abakulaba nadala basoma kwa IU ate nkusanzo laba Salamu TV ekirabo kyengendo kuwa. Ngenda kugulira omugati wano. Ngenda gukwata ngukuwe. Bomalogwe sasulire. Guguno. Haja tikayemba gota sulo omugati guno tumira abakulaba. Nsoko okutumira bazadde bange. Omulangira Muhammad Kayemba n'omuzaana Madina Kayemba. Amina. Ne ntumira ne mama wange omulala ali egayaza. Ne ntumira ko bonna ab'okukibuli ba customer baffe bannange bonna b'ensoma nabo n'abatusomesa ku IU bonna mbatumirako nnyo. Amu ne baganda bange bonna abalangira n'abambejja bakojja ab'engabi ne bamama bonna. Omwana ayogeza obumbejja ono ne yanzannya bo. Abera sebo. Tozaayo mugati nagugulire. Sebo sembere eno. Ha. Eno WhatsApp yono ngisanze ko Kurani bavubuke naku zino babera ne WhatsApp nenga mbutufu ebiriko fetu bimanyi Shafike abimanyi editor wange producer na yene yone eriko Kurani ogira WhatsApp ye eriko Kurani bambi wibale nnyo kale kuba musajja ya musilamu Allahu nyo musilamu sebo singoye Sanze musati umulayandi gambi ngatali mukanzu. Salamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndozo gamone erere jasebo bigambo byebinsa suza nze saso mabino byamwe. Era munaye buli muntu era abako ekimusa suza. Gwani amanya. Amanya gange nzo omulangira tebandeke. Yeah. Faizo. Mm. Nga ndi wani wa mama nga nzala. Eh. Bibi. Olusomera wa. Nsomera Lubaga, Lubaga Institute of Health. Kati gwe mulangira gwe musawo ebintu tobikwate empola. Saja ja kukubira ekiro ku mwenda jangoza alisemchala wango nagenda yo. Ngarwachi atisigenda kubanga kitweya mu kubena nga tukola. Norecho manina okutukiriza Allah obuvunaanyizibwa bwe yampa. Okay. Okubena nga kubanga neyama okubanga Program chikudde wana kaongezeka leo ndi chibuli dipo